الحمد لله عدد ما خلق في السماء، الحمد لله عدد ما خلق في الأرض، الحمد لله عدد ما خلق بينهما، الحمد لله عدد ما يشاء من خلقه، الحمد لله مع كل طرفة عين وتنفس كل نفس، الحمد لله حمدا دائما لا منتهى له دون مشيئته. اللهم اقبل بقلوبنا إلى دينك، اللهم اقبل بقلوبنا إلى دينك، يا من وعد فعوفا وعوعد فعفا، اغفر لما ظلم وعصى، يا من تسره طاعتنا ولا تضره معصيتنا، هب لنا ما يسرك واغفر لنا ما لا يضرك. اشهد ان لا اله الا الله، من تقلم سمع نطقا، ومن سكت علم سرا، ومن عاش فعليه رزق، ومن مات فاليه منقلب. واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي بعثه ربه تبارك وتعالى حكمه وطريقا وسننا، الذي بعثه ربه تبارك وتعالى حكمة وطريقا وسننا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال جل جلاله: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال أيضا: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث حذيفة رضي الله عنه قال: لا يدخل الجنة القتات، يعني النمام. وقال أيضا في حديث أبي برزة الأسرمي رضي الله عنه قال: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه، لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من يتبع الله عورته يتبع الله عورته. حبيبتي أبكرزا أتين درزبو الله جل جلاله نام أتين دا قتلين بكين دي فبنا نكاكا سموتي مقوانجي نينجا تزانو لمروانجي نتتوالي واسينزي ومبتفوك سينزي وكجاكو الله جل جلاله أتيكا نوشتبو نبي محمد صلى الله عليه وسلم مدوي أتيرم بكوي كوتيرو مو يغني نجمي أبيبي تي وكتون غزا الله نو كموالا أبو تامغاتا كوشين تشونا يشيش كولو ينسون غالواشي أتوندا إبين تبيو نمو سيمونو ويبيدي ولا إله إلا الله بيونا وكبيرا وكو كبيرا ولا إله إلا الله تشوفولا با ولا إله إلا الله خلق الدنيا والآخرة جل جلاله يتوند إنسانو ناتوند الآخرة ولا إله إلا الله كتب لك السيرة وكبيرا ممتما بمريموشي كبانغا تيغالا مشي انتوشو نو كجاكو يي آتيكا chovola ba mukwano gwe
نفان فيوي أدي لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم كبانغا أبو بالي بابيري بالي مجتيتي أبوي ولوب النبي عليه الصلاة والسلام أبي لما أبتانو أبا سينجين كيزو مبانا أبوي متوالو كمين أبي لمين كمين يا إرابا أبي لما أبتانو قرآن بواتو بيتو بيابو غيرا نيمو أبو مريمو أبتانو أبين كيزو ate mubatano mulimu ababiri banfan febe ibrahim alayhi salatu wassalam no wichiba nabbi muhammadi sallallahu alayhi wasallam ne oyo mukwano go ibrahim yasabange dua na gamba allah wala tukhzini yawma yub'athun يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم تيغل مكانتو كن الله شوفوا لبا نبي محمد صلى الله عليه وسلم يقام محديث إن الله لا ينظر إلى صوركم جل جلاله تتنول إلى الصور زموي بفانا نبي أمويلا يوين دل إن الله لا ينظر إلى أجسادكم تتنولي لا مبيريج يموي تتنولي بفانا نيبي يموي أولي مومبي أولي موانف أولي مونيني أولي موتونو ولكن ينظر إلى قلوبكم تشيشير المتما تشيشير المتما شوفولا أغامو كمانيا أغامو كمانيا قيدا أغامو كمانيا جنزي كيريزا مسميات إزيتومي بوينزي كيريزا بجيتا فقه الأكبر فقه الأكبر أصول الدين إذن تسبى الله جل جلاله واتوبو كرزو وانا مدلا كبانغا تشيشينيني قنو مبيري تمولي شوفوا لابو منتبابي كأني الله جل جلاله ويقال وانونغا تولي چينتو چوننا ايقال وانو كبانغا وانو وانا أبا ويهي كأي بلا بيجين داكو هنغوا Iswale genda kuangua. Abantu bagenda kuwazaka. Gokulaba abantu nga basubule ente. Basale nyama abantu baina business. Nenga teba wazaka. Emitima mifu. We unyo omuntu na ya sala nga tawazaka. We na yomu we unya. Umusilamu asala nga tawazaka. Atina yomu we unyo gamba katatoba asala chi. Kubange swala yomu tutekirizi wanga tawazaka. Ebe mukulani bili bili. Ila la teyabia ula. Towa zaka eswala mfu. Ibe senga tupate wakusome samusomo kwa zaka. Towa zaka anga watuka. Neru achaba antubaka luvila. Kumange mitima mifu. Ato umusolo kwa government. Umusolo kwa KCCA. Ogobangua. Ni umusolo kwa Allah kusento kutono. Chega lo gamantino kwa business zo. Entezo ina toweza kadeka mune mitu wala habili. Kumange ni swabu. Kakadde kamune mitwala abiri tokaweza gwe wolo abagamba simayo bakadde 15 ebyo mubijjawa mbuniswabu kwetandikira mubijjawa nga fema mulaka e Saudi ni swabu yabwe liyale 12 kadde 10 liyale 10 kakadde kamune mitwala 10 nalimbuza doktoru atusomesa mujama ne mukantino ni swabu naga antino fe a okuvedda nedda tukawwa alifidwa kuzahabi ila cha chigamu cha ibn Qudama cha chigamu cha ibn Munziri kubanga ya ibn Munziri ya nakala ijimaa ulama na gamba kawwa munaha betula baka tugambe nga niswabu lifidwa kubanga niswabu ya feza ya silver kari ya kadeka $2 bisatu kugundi yensi yona katisipuli mukansi etula na gamba loku badole chuka chuka akadeka mune chitundu house of zakai gamba kamu chinana chibuli na gamba kamu chinana kakati bolaba nga niswabu boboli nezo sente kamu kitundu nga golodi kubanga golodi alimbukadde 17 awo abamanyi bonna okuva kuba kulembera qawwa munaha bil fidda tuqawwa feza lwaki liyahsura al fuqara minha hadhun abanaku bafuna omugabo gwabwe kubanga gobono gama mbuno simanya wazakata ndikire kubukadde 17 bameka bagendo jiwa yegwani ya gamba
Ntino omuntu alina kadaka mune mitwala abiri munaku gwani ya gambo munaku atandikira kusendemeka. Gwo munaku atandikira kusendemeka. Hii ni swabu. Ne omutima olo emitima kya abantu olwokuba mirwa tauhidi tanyanywero omuntu akalubira okujja omusolo gwa Allah. Mumali Allah jamu wadde mu business okuguwa yeri imam. Neno jagusa sura omanyi obuzibwaza ko obumanyi omusibo oguli kuzaka guli ogu akabenja akali kuzaka tulimali kali aka kamu zewe singo jitira eswala omuntu senga amale banga nga tasala swala tano na atuka mazemi aka 3 mu 5 tasala ali miaka ana ne bamugamba nafuna imani najja muzi nalekera okuleka eswala natandika okusala bwatandika nga tadamu kuleka swala eswala ezemabega Allah tazimu banja zonna Allah zimusonyiwa ne ato omuntu senga aba yaina business nga business yatandika nayo obukadde bubiri miaka 10 mabega nga yali yatandika okuwazza kanafuna imani kati ewazzaka zaka yemabega yonna Allah jagala olabye ojjajjisa sura kyovola bo omuntu bwafa byetusooka okumujjako nga tetunnagaba talika emaali kyetusooka okusasula abantu nno bo bali ku bbanja ly'abantu tolaba mayiti nga tuseeka bagamba ne bagamba bannaaye ani abanja ono ani abanja ono olaba baganda ani abanja ono waliwo nno amabanja zakatul maali gyetusooka okujja ku mufu ne tujjamu ya mwaka ogwo kati abaana be ne tuwogera n'abantu bagamba ne kitamu abadde tawa zakata agenze kubanga gwo obulago ogenda ne banje eri ombulago mpaka mukabuli kubanga dainu fadainullahi ahaqqu ayuqda kubanga zakadi ne banje li abantu deni obutali sasula ne lina haki eji bantu boka ne zakatu mali ina hukuku biri Allah kenyini akubanja na abantu abana kuba kubanja chovela baku kiyama bagenda kuku atamatai kati zakawe beredenzi kubanga mulimu haki etali iyo musenta la zakuwa mulimu ezitalizo ojja kuzisasula ojja kasero ojja kuzisasula ngabo oli azamanya abantu wa nota sasula kubanga oli munnamaje oli wa security teri agamba ko ne yakasera je kalingo ojja kusasula kati ne zakafa kadhali kazaka ne lwache cho nchirese abantu banafu kuzaka olaba omuntu atuko kwagala okuwa zaka atena amalaga kuatamu nagaseka zaka yange awasoda kaloze simu zakiri kama teka gayo omusajja aine ente nya ente biri zazanyisa na amalo omwaka ngali waguru ente biri mbuto wa zakotia eze ente biri zili musendemeka nga zosubula kubange ente biri muurudhu tijara yote bali bwanga ziri aha jukiro osubula botundo osubula botunda ente emuwanu jojuzi nagambi ono ono muganda wange Sadiki Seka Sadiki ngandye Saudi ne muganda tino wayi jaga longulize nangamba si ente ya raisi kamwa 2.5 kilo 9 eya atenga tubanyigiriza nnyo kamwa 2.5 kadi omuntu wabane ente 2 sibo kadde busatu oyo baya tuka da oyo wabane ezo omwako omulambo ogenda okwekanga ayinzo kubanga bojamu rubu'ul ushur rubu'ul ushuru obukadde obukadde busatu ana emitwalo nga musambu ne kitundu takariban ezo sente nyingi Allah ateke baraka mu maliyo kyovola balla jacho achaji ocha nyu kubanga lye kubo lyo ka Allah jalla jalla yateka zakatul mali nga lye kubo lyagenda okuyitira mu ye mpaji yo ka Allah mwayitira okukumira sente zo okuteka baraka omukisa mu maliyo nokujongera kyovola abantu batawa zakatul mali business zawe Allah ajamu omukono mu mali yabwe mu musala gwafu na bulikasira nga sente za bizibu bwajamu omukono nga sente zikendera ate omuntu Allah yamukola nga yagala nye nsimbi emali bwe kendera nga duka microfinance abadde n'obukadde omusanvu katugambia tani kano nente abiri aino obukadde 20 capital we bukendede buli mu 10 nga duka microfinance kabaka weddemu ate kasitoge na muriba kabate kawedemu obatogenze abantu banje omulaba ingiza fuso nezo nanga sizizi anti banki ni mabega wotegeere ekyo bwafa
abasajja bajanga bambadde obu t-shirt kuliko Standard Chartered Bank loza bazze kubagiza banonye mali yabwe afudde munaku era mwa bayina sente za aloni muli banaku banaku zizo atengo obunaku tebunatuuke obunaku nga tebunatuuka Allah kyasooka bajjako bwe butebenkevu hajjako butebenkevu ne bakyala bamwe oyinza funa amanyi gwa oyinza funa amanyi agabera ne mukazi wo mu nsonga z'obufumbo ngechapa kyennyumba wakisingayo baku omwaka gumu ebulo omwezi gumu kote kubire simu oyinza kufuna amanyi buli omukyala w'omutunulako kubanga omukyala w'omutunulako boti nga amaaso gawereza obwongo ng'obwongo obufuna gye bukasuka nga mutaka yekyanga kati amaaso bwe gatuna ku mukazi gagenda okuwereza mbwongo muli mu microfinance babinona kyovola babasajja bafa pressure abayina sente za loan amanyi g'ekisajja gagenda wano wootudde toliiwo wano toliiwo buli omu amanyi kyali toliiwo ate biwo ojja kutuka pressure bonna abalina busente bwa looni awo mwenna abali muno mulufulanga musanja sente za looni wallahi mugenda kukomba konga mukyali ku nsi kuno ebi wallahi uksim billah Allah tebamuzanyisa wano yali yeewozeeko okimanyi olaba weewola bwewozi ku muntu wano mulufula osobola okuba nga olina weewola sente just weewola wano emmere ne capati nero naliko okukyusa ekkubo naye nga bakubanja nno buntu butono kubo olaba simu olaba ene simu kwewola bwewozi airtime oba na airtel money kubanga okwewola ku simu airtime oba airtel money riba naye omuntu njagala kulaga olabanga akantu akatanu omuntu atuuka okutya essimu ye nze nina mukulu wange ekyokulabirako nkiwa nnyo yankubira nangamba muto wange embeera sinnungi nfuniraayo akantu nemugamba nange embeera sinnungi nengamba ne mukulu wange wankubiridde nayinako sente ku simu kati ne namba ye gyemmanyi nemusindikira emitwalo 50 ku namba gyemmanyi ereeta mannyage waita akaseera akawungeeza ddamu ankubira nanga muto wange wafunyeyo nemugamba sena zitaddeko dda nangamba ye waitira kika 10 nangamba ha olabika okuba wataddeko ene namba senga wambuuzize enamba bammanja neye tulabangayo omuntu ayina simu na layini ye naye nga airtime bwamugula ayagala temuteeka wala atya anti woza cwi kaolaba obeera kubunkenke ngaokuta esimu nga kipapula kati ate riba oyina ente 7 naye ekyapa wakiwaayoza banka yekirina ne lwaki abantu kubanga tawuhidi temuli awo bwe tulijjanga twogera ku zaka kubanga abantu buli muntu yefuula omwavu gwani yaga nti noli mwavu ani yaga nti noli mwavu kyokamba tolina kadde kamu n'emitwalo 40 tokayina mu business tokayina buli muntu yefuula omwavu kyokka ate bw'ogattagatta byemukola bingi owerera abaana gwani yagamba mbuno school fees ziri ku byetaaga ebijjibwa nti zake soke waliwo abamu abalina entegeera enfu simanya kaakati ngenza okuweza omwaka nga teziri wani yabikusomesa ebyo mwekwasakwasa nnyo la zakata hatta yahula alaihi lhaulu abantu ab'omusaala zinaabeerawo zityanga they are extravagant nga buli weekend bagenda ku beach ne bakwano banne engatta zikula ku batabata abanaku banaafuna ddi haki yaabwe nga tava ku biiki kyovaolaba oyoawa ibuna basi ekigambo kyagamba yuzakihi yauma yastafidu waliwo abantu mu busiraamu nga wofunira sente kati nga babuloka naddala babuloka bwa halali wofunira zaka ogigiramu awo mulimba wa rawatib abayita almaalu mustafadu bwe ndifuna akaseera sikyenjo wabula nyingiddeyo buyingizi lwaki abantu kubanga emitima temuli tawhidi abaddu ba allah jalla jalaalu ensonga yaffe ey'olwaleero mubyengera Allah tabaraka taala byawo omuntu ebinene kyekyengera ky'olulimi omuntu okuba nga ayogera okumanya olulimi kinene okwogera kinene abamanyi baatuuka n'okuyingira masala abange senga Kasiru omuntu atayogera asanga mukazi we nga bamwebaseeko n'abalaba bw'agenda ewa kadhi oba ewa imaamu akola ki awandiika oba alaze ne lwaki abamanyi bayingira masala ago kubanga omusajja ono Allah yamuggyako ekyengera ky'okwogera gwe weewuunya laavu y'abantu abatayogera imma bonna babiri nga teboogera omukazi n'omusajja omukazi mukyala we n'omusajja teboogera oba omukubbo tayogera weewuunya kati kyengera
chabei ne awamu ne chabadu ba Allah jalla jalalu awamu ne chongo okogera kuno chengera abamanyi bonna abasikaba wachiba nabbi Muhammad sallama Allah yagamba innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama abasingo okumutya be bamanyi abamanyi bagamba minal mutaqaddimina bagamba al lisanu okogera kuno olulimi twariqu ila al janna kubo erinzo kutwala mujjana bwe kibanga ebiitako birungi au twariqu ila nnar oba kubo erinzo kutwala muliro bwe kibanga ebiitako si birungi abantu ba Allah jalla jalalu ennimi zaffe ebizibu byonna abantu obulamu bwabwe boonoonese Allah najja balaka mu bulamu bwabwe najja balaka mu bizinesi zaabwe abantu amaka ne gafa obulamu buno bubakaluubirira era bukyabakaluubirira mu kabuli misota namanda ga jahannam mu kabuli ku akhira Allah agenda bakasuka wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara ninge ensonga eri egi ebyayitanga ku nnimi zaabwe kyovola ba awamu n'obukulu bw'olulimi Allah tabaraka taala yagamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid Allah jalla jalalu teri kifuluma mukamwako okujanga kwa malaikesi buli kyofulumya bofulumya ekirungi malaika iwandike birungi ngewandika bofulumya Allah kyata yagala malaika iwandike ebibinge iwandika buli kyofulumya abantu ba Allah jalla jalalu olulimi okumanya nsonga nene Allah tabaraka taala jalla jalalu yagenda maso naagamba wala taqf ma laysa laka bihi ilmun tekagezanga nikakutanda no fulumye bigambo nga tobina ko kumanya tomala gogera haitibo omukiriza tamalaga samwa samwa osobola okwogera ekigambo eki wallahi Allah nagoba mbukiriza okumanya okwogera kinene obusiraambu no tetubuyingira nabikolwa kichate tubade tumanya ntino limatayo oli pitoza ani danna siramuka ndiyati utoya wa shahada amba den sala na genze maka tunato la shahada nsala nsiba tukuyita buyisi olaba bukuru bokogera era kuogera kila go bukuru bokogera chovola ba Allah tabarak wa malu gamantino wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun yagamba inna samaa wal basara wal fuada kana anu kullu kana anhu mas'ula wemasira bibbe Nabi Muhammad sallama na gamba man yaudhi mani li aniyampo obweyamu aniyankakasa mumu abantu abasilamu man yaudhi mani li ma baina rijilaihi wa ma baina lihiyaihi adhimanu lahu lijanna nti agenda kuma ekiri wakati webisambi ebibiri bwebwerere oba ekiri wakati webirevu ebibiri lwerulimi adhimanu lahu lijanna nabi salama kyali ategeeza weegendereze ebiyita ku lulimirwo weegendereze ebyofulumya kyovola banabbi Muhammad era yagenda eyo hadithi zonna ezo hadithi zenjogera ntuufu obubaka obulala nabi salama yagamba bamubuuza abu musa yabuuza ayu lmusilimuna afdal musiraamu ki mumaaso ga Allah asinga obulungi naagamba man salima limusilimuna min lisani wa yadi yoyo basiraamu banne nga tebafuna buzibu buva mu lulimi lwe n'alyokazaako omukono abamanyi bagamba qaddama rasulullahi sallama lisana nabbi yakulembeza olulimi ku mukono kubanga akabenje akava mu lulimi mukwogera kanene okusinga akava mu mukono omuntu bajjano muzikiti naye agala okukosa abantu nga bali wano muzikiti obanga abantu bayimiridde ne wabayina ekiso atemako babiri ne bamukwata naye omusajja asobola statement emu n'akyankalanya abantu omuzikiti gwonna ne batandika just bigambo just nga ina bigambo byayise lufula yonna n'ekyankalana bigambo just kubanga akabenje akali mu kwogera kanene kyovola banabbi Muhammad sallama yagamba inna la abuda omuddu sula musa zainabu layatakallam bikalimatin oyinza okwogera ekigambo eki wama yatabayanu fiha nga tokirowoozezza omala googera abalufula abakulembeze balufula batubba bubbi
Umala kugira nojano mitinoka abanaye. Bulijomba gamba. Sente zetuwayo baliandie. Allah. Bwechiri zuukambu notibaliandie. Abantu banogenda chiba jamoti. Omuziki negutabuka. Bigamba inna la abuda la yatakallam bikalimatin. Wama yatabayanu fiha. Ne yes statement joko ze. Nga yazillu biha. Ila nari jahannam abu adama baina limashiriki wal maghrib. Ekigambo ekyo kyoyogera Allah nakasuka muliro nga nebo olikola ebirungi ebifaanana bita nakasuka muliro distance esinga mashariki ne magharibi just ekigambo eki eki kufulumya kufulumya nga wama yatabayanu fiha nebeshi tebagaye bitiwa baddu ba Allah jalla jalalu agamu ku mazambi agayita ku nnimi zaffe mangi nayo okugeya abasiraamu kamalo byogera mbigatte ngera kugera kabiri okugeya abasiraamu siba siramu bokana abatali basiramu okutambuza olugambo kubanga bwe nabi awulu obude tubugenda tumala nenja kusoma hadithi nga bwe ndeta nebyo kulabirako abebitiwa mba mwagala emirembe bemba mwagala emirembe mubulamu bwamwe nebye mukola ku nsiku no mukabuli ne kwakhira mukamwaka mwe mujie mwa manyaga abantu wesonyi wa abantu fakunsonga zo oline bizibyo wesonyi wesonyi wa abantu bwaba ngoli wa mtu wako zensobi ngo yagala mubulira mutukirire toyogera mmogo bwa abantu mbantu wesonyi wa abantu okujjako ngo muntu katugambe nga tulina ano haji oba musajja musilamu ataga masala malala yakoze ekintu ne kirabika katugame wano wa mulufu na bantu bamwe kitibwa nakola omukolo nateka kendongo imamu ajja naga abannayi nayogera embaga z'obusiraamu wezifanana ate era tayogera linnya lye ekyono nayongedde kiyiga Madina kubanze badde manyomo ne toyogera linnya lye mwesonyi wensobi z'abantu olina ebizibu byo okugeya kyekki basaba babuza Nabbi Muhammad sallama ne bamugamba mal ghiba okugeya kyekki Allah na agamba nabbi bagambo okugeya zikiruka akhaka bima yakrahu kwe kuogera ku muntu ekyo nga kyomwogedde kakitamwa basaba babuza fa inkana fi akhi ma aqulu bwe kibanga njogedde nti mwenzi yetunda ninga kyenjogedde akikola njogedde benyana z'abantu nga tugenze nga atabikola bwe kibanga kyenjogedde byenjogedde abikola nabbi nagamba fa inkana fi akhi ma aqulu faqad ghatabta bwoyogeranga kyoyogedde akikola kwenyini kwe kumugeya bobo yagala okumutereza gendo gambe ye ye kenyini gobo gendo gamba munne ye jokola nsobi ato gogo baguwedde gotusizo kulungamya kwani nena abagamba fa illam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu ate sengo yogera kyatakola obo mutemeredde kati atobo yingira masalama Allah kugeya chovola ba nabbi Muhammad sallama hadithi Abu Huraira رضي الله عنه يا غامبا لما عرج بي يعني عرج بربي بويالي يا امسوا غالي مو ميراج اسراء والمعراج غالي نجبريل والمعراج مررت بقوم ييتا كغروب يا بانتو بالي موليرو مو جهنم الله يبملغا غامبا بالي مو جهنم غلهم اضفار غباين انجلا مينو حسن غنجلا زابيوما غامبام غنجلا زابيونا ngenjale ezo yakhmishuna ujuha umwasudura ngabeya gula mubiyenye nembifuba nenga bakaba ngabana ajana ngobulumi beya gula beja mu amaso ngabakaba na binagamba ya jibulil man haula bani abo jibuna mugamba haula alladhina yaquluna luhuma nnas bebali nga kunsinga bage ya abantu echo Allah kyabakoze ni wabo waliyo sala bebali nga kunsinga bage ya abantu abo bebali nga kunsi jamuka mwaka manyaga abantu chovola ba Allah tabaraka taala jalla jalalu ya gamba ya ayuha alladhina amanu abange mwa abantu ijitani bu kathira minadhanni mwe walu okufuna ebirowozo mukireke okuloleleza baganda bamwe bitali birungi kubanga inna ba'dha dhanni ithmun kubanga ekiva mukuloleleza kaliko kubanga buli muntu muloleleza kirungi ayisewo no mukyala
tuga ha atuto omunyama a oboli yo sister we kubanga ekiva mu kumuloleleze ekibi Allah chazizako wala tajassasu kutandika kenta tula baba kyala atandika kula bango yogera kusimunaga ne bachi yogera nyo kusimu kala baba atandika to kuyira mbambu yoku yokutandika kutinkula masimu gono kenta kati afunye bizibu hatuna musimu ateka tuyagala gundi na atabuka nedda nula banga majini galinga agaba kutte abachala nabo bewunyisa tetuko atakusimu za abate bakwata kuzefu oba aba bayina buzibu ki boba gamba ko eh echo Allah yakituteeka mu mwe mugira muogerebe mwa basinga Aisha Aisha wa imani okusinga mwe wallahi muchala wa nabbi Muhammad ne yakole echiko awamu ne imani Aisha jalina wa mujana olunakulumu yali atudde ne nabbi Muhammad ngabatudde obujja nele bumulinya bwe bumulinya wale muchala wa nabbi sallallahu alaihi wasallam bachale bameta Safia Aisha na gamba hasbuka min Safia tani kasiratan kiyali ate yagamba nabbi ah ya rasulullah Safia tumalira bwe kibangalo yagala bachala bampi ngabe walionoonyo yo Safia obumbu tibukam ngayogera mbere yakugerega ngabo ono bane muchala wo mulala ngawali omukazi wayo gera yogera nyuma yo bakaza abali ne mimwa nga yebo asirika yekosa kati Aisha yogera chikama na gamba ntino hasbuka min Safia tani kasira Mchana wa yuzo gamba, bubali ono onyabu kazi butono. Wale sako, kalinga rubao, kujerega, kuna, kati, Aisha yoke rechigambecho. Awamu neecho bali mulavu no wechiba nabi Muhammad. Nebu yoke rechigambecho nabi ya nyiga. Na gamba la kadi kulti kalimatani, oyogede chigambo. Lau muzijat bihilma ilbaharu. Ekigambo kyogende mbamba bakiteeka mu guyanja ogunene olw'obuvundu bwakyo ennyanja yonna yanju yandifunye kivundu statement kyogedala namala akutira wano ogenda muliro era Safia kyeyakola ne yeetonda liwayi ndala zigamba yagende Aisha kyeyakola n'agende wa Safia namugamba ntino nayo gende bwe nnayensonyiwa kankubulire ekintu ekirala olaba shiriki le zambi ebbene musembere no maso seno abali wawero mwingiri manyi engeri je ndoze engeri je muli ennyama oba mwakusebuku simsebere mazi tula buruji tula nnama sebo tula nnama kano sima kago wazze kulwa Allah gondera adabu yokutula muzikiti guno muzikiti tetuina mu bakungu ahe bitibiriwo umukungu wao Fena tugenda mukabuli ngo leta bakungu. Olaba shiriki zambi dene. Kandete shiriki. Nesengo omuntu abadde akola shiriki nasala weye nenyeri Allah nga mushiriku. Tauba ye nyangu. Kubanga kasitobu kwa kulizo busatu butukira Allah musonyo. Tauba yo mushiriku nyangu. Nadama kwejjusa kukiriza nti nabadde abikola kubivaako Allah nga asonyiwa. Ngali mu bulangitiye yebise nakaba ayi Allah sonywa wallahi Allah musonywa ne yato omuntu waba abadde ayogera ku bantu nasala okola tauba yenzibu nnyo okusinga eyo mushiriku anti kubange eyo omuntu ngo oyogera ku bantu kweyongera ko condition eyo kuna ne bobera kukaba ne wegaira Allah ngo ina abantu be wayogerako boyogerako wallahi Allah takusonyiwa okujja kongo maze gende eri muntu oyo n'omugamba nakwogera ku bintu yaino kusonyiwa olunaku ogeya bamekera weetondera bameka kubanga omuntu waba tafunye bizibu mu business taina kimutwala mu ddogo era omuntu asobola okumala omwaka nga tagenze mu ki ne buli kaseera noyogera kwono abantu obagazaaki abanne mutu ka ku extent abanne mutuka ku extent mukole kinene ne mutandika okugeya family noyogera ku bantu ba family bonna omuntu aba mu taxi ngali ku simu okuva mu paka mpaka jala ge mpiji ngagenda ge abantu ba family aina gwali naye oyo kojja tonyumiza oyo senganze tonyumiza abo bonna bafa nze era tochanyumiza ah oyo tonyumiza oba yasikira mama bonna abantu ba famire n'abattate si balungi ye neyeerekawo yeye mulungi kati kwega okujja kongo likeki notandi ogeya otya famire zonna si nungi
abantu abamu mukola mukola te kyobujega ne mwogera ku family zamwe ku baganda bamwe masoka abakyala bamwe abamu ate ne musukawo ne mugeya ne banyamwe mu masoka abakyala taira illa ogenda mujja wa mama omukyala mama omusajja yangambye ekigambo nangamba seka nyinza kola ki mama nkube simu aganye naye nange nabadde sitegedde mama aina bino biyagiro manyo oluwo ba mama nga mukwano gwa mwana we kati amubere munaye kino musajja muvu alina kasente aina mukyala kati omukyala nagamba yani mama naye bali ku dining bali ammere mama naye omuntu akogera ku mama oyogoba shayatin betu akasanga obusa akogera ku nyoko goba omukazi nayogera ku nyoko nosigala ngo kyatudde naye olubuta abatujja mu mama oyandi kusanze nino sigala nga nawo wanika amanyo ngo omukazi ayogedde ku mama wo hoseka kiki omwagala ke kyennyo abala kibatalina wenna wesesa oyagenda kutta bwono wasa tagenda kulaba mukabundu bali awo batudde tudde bane mama naye kati omusajja yayogereje naima omukyalo unayogereje ga mukyala we nai sagala kogera bingi ku mama naye yatutabula wano nazo naga ne mama ekyo sigira kubanga ngeri ya tuzala za lamba sajja abalo manyi tuli abana mukaga ne buli omune kitawe Allah omukyalo we bafuna obutakanya ne nyazala we yamugamba kyovola bamugenda muzala zala azala zala owabye ku police omusajja ngambe nanga mama ntukiridde mikwano gye jonna ne yamugambe kigamunaga mwana wange ne wimba nzala zala nga nabazala zala ebbali kasasa basula sajja mu mbuto niyo line mukyala ogola byobukuru munjogerako omukyala ogola byobukuru munjogerako mba kujja mu rubuto yandi kufunye omutegeza ngabwe nayenda omutegeza ngabwe nayenda kibiche nyoyo bibalina okutuka okugeya banyamwe ne bakitamu maso ga bakazi bamwe ubone namwe mubadde ki kiche nyo kibalina ekyo baba balogesaki anti kwe kulya lye biwombo wombo kitubagamba mbuka genda genda kumukone wa mtela wewe kuliali ebi wombo wombo yofesu chuchari ya bakurunga omutu ategera omukaza yogira atia kunyoko nosika nango chari yao na mga minange sina chakora ate katika mutanda afi mbwanti yabana yaba mansa mansa Allahu Akbar ni mtu uko kuogera omutu ayita wu olabo okwogera ku mukyala wo n'omwogerako eri abakyala abala bino ebivubuka bya boda boda bibeerawo nammwe abaalufula abatalina mpisa mutulawo nemutani notandika okuge kampase abadde eddira kino abadde nabukalu Allah wulire ekigambo nabbi kye yagamba kuggwe ate ayogera yogera obumogo bw'abakazi bunoga omanyika akati ate waliwo era abasajja abalala ng'emitwe minafu ate naddala abasajja balina abakazi abasukka mu omu oba muba mwegula mwegula ki omukazi si ye muntu owookuzanyisa nti nobamwegulaku era woba obadde olowooza nti okwegula ku mukazi olina kubigisa balala akutenda bujiga kyetubagamba tokkirizibwa kukosa mukazi namba bbiri wadde namba satu wadde namba nnya ne woba olina ssente nga zikuyitaba ng'omusuwa bweguli bwe kiba ng'omutwe gwo gubootabootanga ffene totegeera towasa beera n'omu kuba tojja kusobola bwojeeno ebigambo noyogera kwoli bwojeeno n'otabula abakyala abakyala abasinga batabuka lwa butategeera bw'abasajja olina okuba kyovola tugamba towasa omanyi kakati munnaaye andi kakati oli aŋŋamba kakati simaye gwe nkwagala nnyo n'oyogerayogera ebigambo kati kwega omukazi bwetaaga mujjibwako tumuwa omulala omusajja olina okuba ng'oli mugumu ng'oli mugumu essimu webega n'obeeraawo nogamba jasi oyo yannemerako bulemezi namuzala mubuzi ate wali bano abafuna abawala aba Allah baba gole bayina ki Allah akbar
noge ya mukyala mukulu oyo just bana nekatyo yakadde katyo yo annemesa wallahi abakubanga yali mu byondo tiyandi kusanze ne uli anabia chikamo cha kuteka ko nabii salama ya gamba yogere chikamo na gamba inna min a'zamil amana inda allahi yawm alqiyama obumu kubukumpanya okumpanya amana yawm alqiyama emine na abantu bye bakola arrajulu yufudhi ila muraati wa tufudhi ilayhi ye muchala ne yeyambu omusajja ne yeyambulira mukazi we nomukazi ne namuyambulira buli omu kubanga buli ayina omukyala buli omu yeyambulira munne ne thumma yanshuru sirraha omukubbo oba mukyala oba musajja nabeeranga ate ayogera ensobi eziri ku mukazi obeza bbawe Allah inna min a'zami al-amana 'inda Allahi yawm al-qiyama inna min a'zami al-amana 'inda Allahi yawm al-qiyama omanyi toliboti kakati oli omanyi kaliga kasto yogere ebyama byo mu kisenge ar-rajulu yufudhi ila mura'ati wa tufudhi ilayhi thumma yanshuru sirraha manyi daga tulinonya omanyi kati namujja butambala abantu be butambala dulinga lwazi omanyi mukazi watu yenna naayita wongo okuswaluka wanona waki obusiramu bwakukkiriza ku mulundi ogusooka bw'oba olabye ekyo nga muzeeyo wali wati mwagadde lwaki ogenda omuswaza onoosobola ogenda mujjawo okumwetondera abakyala bangi bakyala bajja bakozesa ebigambo bye twogera ne batandika okuvuma bakyala baffe abalala towasawo boino muto gubota bota yani yagamba tino kwasa bakaza basuka mu muteka ekyani ya kigamba wino lyawo umanyiseka wanonyiza we okubiri anti mwa batulagira ekirevu kyongo kisalo ebyo nga tochogera ekirevu ngo ebyo mu Qur'an laba mu kwasa bakazi basuka mbabi basuka mu mu ngato sala sala tano mu jama ezo ngato sala sala tano mu jama kubange sala farudhu ngato sala sala tano mu jama ekyo mu byo nabyo na mu Qur'an ebirimu mu byo nabyo nabyo ne ebiragiro gwe owuliranga bwotatu ukirize kyabakazi babiri basatu ogenda kufa ekyani ya kigamba ngengo yezikweya ngengo yezikweya ngoli amayirungi ngato nagavako ngonyo omwenge ebiri mu Qur'an bena bena gola bya mukyaba kyala omenyika kati manye teke eyo dunji amalagoma bi omanya obukakulizo obuliriko gama la mabi oyagala okuyisa we bibyo kuli obukakulizo bwotamanyi omusajja nga oli wanonge solate zinnanywera ettaano gwe toka kati bwako kwasa mukazi namba bbiri farudhu ekulemye ate sunna gy'onoosobola solate zinnanywera ate bwe kiba nga tezinnanywera mu muzikiti era toka kati bwako wakola nsobi era ndoozi olaba wootagala farudhu eganye ate olumbagana sunna ye kyani yaga just olukusa olulukusa إذن أبدوا الله جل جلاله بنا يبي تكون نميزة في عذاب أتنى نتوكلي تشينة أكسوا زابان كبانغا مكوجيا مريم أكسوا زبي تبا بيابان أكمن يا بيتي بأكسوا زابان ما أفوت دكا تغامبي ولو مو على زيوان أكولا تري أمو ماني غوا مو ماني نو غامبا بوكو بكيرا بكيزنا إيريت ونيريت الله الله omusajja ali wana asala muzikiti bamuwa ekitiibwa awaayo nenga gwa mmanyi ne bamwogera nga wallahi omusajja oyo mulungi abantu batudde agamba abantu nokwefula bayima naye mukazi waafumbe wakamukatuliki Allah ekikakatako kumutuukira omugambe ne si kumuswaza abantu bagera bulijjo omusajja kweko byakikalu nakweyambaza kumbe alina mukazi mukatuliki gwani yagamba okutunira ensobi z'abantu bakuyita malayikaani kubanga omuntu bwagenda alondola ensobi z'abantu n'okubaswaza akeri nkya nafuna amazambi aga ekisooka yeerabira ezize ekyokubiri bakuyita malayikaani mwina gye mwabaddeeyo ne wabaawo ensobi ezikolebwa we nalina abaana ba haramu babiri ebyani yabigamba omuntu yeekwese teri amumanyi allah amubikiridde omwanjula ogenda mujjawa ekitiibwa kye nabbi salama yogera ekigambo nagamba arriba riba 73 baba riba ine emiryango nsanvu mweki ne aisaruha omulyango ogutandikirwako riba asooka gwe bagamba nti riba mutini mithiru ayyankihu rajulu ummahu ye musajja okwebaka ku nnyina
okweba kakumama wo agerage nejibu atandi ne wa ina aruba riba chenjaga de wa ina aruba riba istitwala ta biirudhi li muslim kwe kuswaza swaza muslim munno chitegezo kuswaza swaza muslim noyo kira mazambi ke mubantu ngateri abadaga manyi zambi deno kusinga omuntu okweba kakunyine mirundi 7 mwesatu chovola ba muarafa olunako olusinga omukulu yaumu arafa nabiro ya gamba alihijju arafa hijja byonabye mukozi omuntu atabera ku muarafa taina hijja chovola babantu abadde ku machupa ngabali bali mu intensive care ngabage na muhijja arafa bwetu kenyonyi zibalete ambulance ne zibayisamu newe badakika kubanga bwebana deyo tebaina hijja mpaka mwaka gujja bakomeo muarafa ne nabiro yali ayogera ku nako olo nga Allah ali ku nsikuno kubanga lweru nakuloka Allah lwakamu nsimuno nabbi Muhammad yayogera ekigambo n'agamba inna dima'akum wa amwalakum njagadde kino kyokusatu wa a'radakum banna yebitibwa byammwe haramun alaykum mulekerawo okuzanyira ku bitibwa by'abantu kahurumatin yaumihim hadha fi shahrihim hadha mulekerawo mukamu wako jamu bwekibanga Allah nabbi yakugana bano bantu babulijjo kiri kiti ate familia ate mukyalawo ate kitaawo ate abaana bo mu abaana ate kitamwe mulangira kitamwe okuwasa mwaba mwasiza mwita tani yawasa nimuta olaba abaana kakube kugeya kitamwe maso ganyamwe abaana bayina omuze byebijja baraka mbulamu omusajja yasalawo amagezi n'awasa maama wammwe nakola ki taba kuba ye taata oyo mama ani andi muzaddemu abaana yasalawo amagezi n'amuwasa amubeereddewo kyokka mumuddako olw'okuba yafuna omukazi omulala omukyala n'abaana mu abaana mutegeera okudda nenyammwe okugengula kitammwe oyo nyammwe aleme ebbabuza si kyo ekikaakyo oyo nyammwe aleme ebbabuza mulina gye muva ono ye musajja bamanya abo sente we zimenya bino ebyokubba n'ebyokuba gomanya omusajja okubona bona kwabona abona banyi sente babakuba abakuba ng'ono sitatakola lukujju kujju n'amuteeka mu maka n'abeerawo naye abaana ne mutula n'ennyammwe bwayingira bwati ne musirika oba mbadde mwogera bituufu lwaki omanyi tubadde ntwogera nga tugamba nti nno olina ennyindo ennene lwaki temwogera ng'atuuse kitegeeza nammwe byemwogera mutula mutya nammwe abakazi bannaayi muleetera baana bikolimo odooti awo bana abaana mwerabidde nti bageya kitaabwe janeri wansi wa bigere bya kitaabwe n'ebitiibwa by'abantu ate nno sawaun basiraamu si basiraamu nabo bayina huruma toyogera ku batali basiraamu tobaswaza baleke mukama wako jamu amanya g'abantu kyovola bannabbi Muhammad sa salama yagamba ya ma'ashara man amana bilisanihi walam yadkhul iman qalba abonna abantu nabbi yabaita abo bantu bananfusi omuntu buli wayogera ensobi z'abantu ng'agenda ayogera omugo bw'abantu yefuula omulungi bw'aswaza abantu abaswaza swaza ekyo kitendo kya bananfusi kyovola bannabbi salama yabaita banna ya ma'ashara man amana bilisani walam yadkhul iman qalba la taghtabu limuslimina muve ku basiraamu wala tattabi'u awratihim temugoberera mugo bwawe fa innahu man yattabi illahu awrata bo sala wo kubera ngolo gundi otaina imani ogu ani yagantu ngo ina imani ani yagama nto ina imani ebimu kuba baseka bafe madina batukubiriza abasomesa bafe ba ze doktoru wa tauhidi echa badenga akidingana nagamba mukamwaka mwe mubumwabo mwe yagamba tulab naga mugenda kudde mukole dawa naye mukamwaka mwe mulekerawo okukafu wa za abantu okubaka fara no kubabadda okubabadda ako kubayita abana bidda tusobola okuvumira bidaati umuman neto aya na muntu nti goli munabbi la mukamwaka mwe mujje mu kuyita abantu banabbida no kubaka fara ne bobo olabye omuntu nga ina bidda ajakora tekimuyisa munabbida olina bingi bye tuyinza okwogera gwe nga wayita wa sunna wallahi nga nawe atofu mu busiraamu na mulekerawo oyo munabbida oyo tasomwako
Huyo munabbida. Allah chia gamba. Ya ayuha alladhina amanu. La yaskhar qawmun. Min qawmin asa ayyakunu. Khairan minu. Temujie jabantu. Mwini zokubabi mujie jabi basingobu nujimasoga Allah. Omusajyo mujeja omuita ni ayinzo kubanga mulungi masoga Allah kusinga kwe ayinzo kubanga mulungi kusinga kwe wallahi gojeja nagama nabachala wala nisaun min nisain namu abachala temujeja kunta ina imani gundi ali wapi gwe imani yabantu ojipimirawo lwana bibyo chotusa chitusi mujemu kamwaka mwe okuita abantu shakhsiya bid'atu tuzivumirira Nebi kola biyobu kafiri. Wabula tetuogera. Toaya na muntu. Tiguni munabida. Wallahi. Toaya na muntu. Saballa jalla jatu wakutegira. Eye nkola ba na Uganda fenaba singo. Waliba na abana babera kumidia. Allah. Seka asome sabirala. Omwana nadira. Na atena ateka wane. Seka tanda yugira kulinja liya muntu. Na ateka wana gamba onomubuze. La ilaha illallah. Bamalaga ka. Omuntu malaga mkafuwa zabu ebatiyo. Wallahi nzijukira twali tusoma nga doktora tusomeza firuqa firuqa embuze ezaba buze ayogera abashia bani twali tugenda mu Ramadan gwe muhadaro gwa sembe gwa tauhid tuingira Ramadan nempani ko mukono nimubuza kubanga firuqa okutegeza nti nabo babuze bano babuze walo walo ebinja byabantu ebyabula nimubuza hali yasihu ibadatu Nemubuza doktoru ibada zabo zikirizwa uri ekigambo kiyanziramu yangamba wallahi masairu kabiru jidda amasala go manene kubanga butuna agamba muno ibada zabo tezikirizibwa no gamambu ono roku bali mu firika ibada itekirizibwa kati tuteke do kubera o dawabi tu takfir zeke do kuyimirawo dawabi tu ezokafu wa zo muntu kubanga bo gamuno ibada tekichitikiza mukafiri kati byo nabi nina nangamba masala manene ago masala manene Kubanga baby tibu okwe swaza swaza kwe kule so kubanga mitima fete jiri wa mu. Ule baba antupa tude, ule grupu nene. Baba antupe ita amanya. Notu kamu chalo, ule kwe ita ita. Kate sawe nando za mula ba. Luachinde somu somu ogo, kubigenda masu. Kubanga fetuli omuntu omu, omusajja asoma mauledi. Asome dua. Musilamu no omusajja atazisoma. Kubanga bonaba ahli suna, bonaki deji. Fenenzi kirizezi. Ni olabu yokweru maluma buli kasera. Kati omukule bezi waba shia ya ze. Goloza mara gajia. Olaba ndoza yutuse. Kuba jeja febio tibiari yu. President natuko kubuza anga yugena neba seka kamu legea. President Museveni. We unyo msaji atali musilamu. Yababu uziza na agamba. Akule mbira Irani ya. Si president yonu. Yonu onari wa guru wa president. Omanyi kwecha chitegeza. Wa guru wa president. Ero mwana yataddaka gundi ka post ku social media nga mubajje abasaza nge mikono bonabo najiribwe jiti omwana agamba ye mudemo kuita abashia nti bakafiri nga mufti abasazi za kitegeza bonabo nabasilamu negoloza malaga jja kubanga abali kunzikirize ntufu muitirizo okweru maaluma omuntu nachawo omuntu lokuba atomeddwa za abafu na muchawo takana mtu mlako Omusajja asoma mauledi nachawo omuntu olokuba kuzize ekyanida omanyi mwatabulika kiri buli wantu ne mu famire zaffe nolabanga bakubola abeddwa mu muli batabuliki kyokati obayagala senta akubira gwe ninga mwena muli omuntu ogwo dwaki ebyo ebintu bibatuusa kuda yazze president yabu babuuzizza Nagama kamulegea bali awo sekandira angwa sekabedi kamulegea amiru umma kamugawa neno waliwo seka kibate yabadde bonna bali awo kale mufitite yabadde situmanyi oba kati ate bagenzeyo nga baani ne kale katugambe nga basiramba ne mikwano gikubanga kati ebyo titubiyingiramu kugamba olabira ibanayi tulabye kati ate kale sija kuyingira yo nnyo nena nge nebyuzo bine kole kibine nebuza ne babanzo okogera ensonga zaabwe bogera gani president Museveni nabagamba kati ekirala akulira Irani ajja Netali kubyamwe bino ebyaba shia na abasunni. Ulira atali musilamu. Just yajja tuina political issues simanya economic bi. Ne ogera ne bogera kati olwamaze na yogera chikambo kino nacho nchagadde nyo. Nagama ne lwachi muine nja ukana wakati wa abasunni na abashia lwachi te mwagalana. Era seka bedi kamulege Allah yamwadde tawfiq. Nadamu na agamba president ngabola baba katuli kinaba kulistaya.
Just ya kumi yao. Ne ya khefetuwa ukanila dana bali ya abantu dala muzikiriza. Ne bibi nabina luwachi bijawo okufumanga na kususe. Omusajja ne bagana abavubuka bekozemu omulimu tetujja imamu taja tusaza. Imamu amanyi Qurani akida asale ekirevu. Ani ya bigambiri wabisoma wa? Akuyese ngoyi. Mususu okweru mangana abasilamu muntu obutalimu. Okufumangana kususe. Okufumangana kususe. Buli muntu alina ebizibu bye. Fetunywere gwe kyomanyi nti kitufu kinywerereko. Ona atanategera kino kyotegedde mpo. Tusigaza oluganda lw'obusiraamu. Wallahi enkola manhaji. Y'abasajja mathalan abamanyi kati ngabe mamulaka. Nze Sheikh Fauzani mumumanyi. Waliwo omu ku basajja katugamba awagira naye mumanyi munene. Sheikh Dr. Maghamis. Musajja awagira ebyo ebintu bya edwa tabige naye kugamba agamba tebayina buzibu. Olw'okuba naye ayina obujulire. Ne Sheikh Fauzani amuddamu. Nagamba ne tamuddamu nga yogera linnya lye. Ne kati abantu waliwo abantu abatonotono batandika okugamba Sheikh Fauzani takolagana na Maghamis kubanga Maghamis munabida. Uliya Sheikh Fauzani kyeyakola mu buzito bwa Fauzani kyeyakola bwe yawulira ebigambo ebyo yasituka okuva eri yabu omusajja ali ku manhaji salaf kubakulembera yasituka okuva eri yabu na bano baseeka abalala bannaabanene n'agenda akyalire Sheikh Maghamis gw'oyinza okugamba nti musomi wa maulidi nga kyazze okujjawo n'agamba wadde tulina enjawukana naye tuli basiraamu tunuulira yasituka era ne ku YouTube gundi kweri era Sheikh Maghamis ewe ewa Sheikh nono mu Uganda seeka kya Kasimu Ramadhani nina omusajja wa maulidi nga seeka gwe nsobola okukyalira buli omuntu gamba temusomako oyo mubinnyo yaakhe Bilali Bilali yazuze mulaba abasajja bananyiniza abali waguru basemba maulidi naye ate weewunyeza esinza ofulumya abaana abakuba ebyo omusajja ayinza okubanga ali mbintu alya piringa ayina ensonga ze ekisoboka Bilali kakiri ekoze omulimu munene ekyo kanki bajjukize kubanga wano obusiraamu bwaffe bajjajjaffe baali ku busiraamu bwa buluda ate nga nabo tobamuniyabedda kubanga bwe baafuna abaleeta obusiraamu bwano bali basajja ba Omani basuubuzi ebintu byekisuubuzi nawe obimanyi omusuubuzi tabulinayo atulawo kati nisi nga nammwe seeka asobola okubaa nonga asomesa ebyawuzi osulawo edda kikanya ane bakubira kati omusuubuzi alinga omuntu akyaba enku ekiro anti akyabiramu n'emisota kati byonna baleeta ne babayiira kati bajjajjaffe bo baakwata kyebalowooza nti nno ddiini era kwe baafiira baali batuufu Maulana Abdulrazzaq Matovu bw'akomawo kuva Pakistani Allah jalla jalalu amusaasire ne Maulana Ziwa ne bagamba tuyina bye tusomye bajjajja bateeke dokita ne tukoze tutya essaawa eyo abasajja batugamba ensigo yali ewuliramu yali mufti Saibu Semakula ne mufti yagamba Saibu Semakula nagamba neyo omwana oyo yazze mumanyi mumuwulize Maulana Abdulrazzaq kye yakola yasigala nagamba basajja bano abakulu be batusomesezza eddiini be bagireza okutuuka ku ffe tebatukumpanyiza baagala eddiini bajjajjaffe ne tulina be twagala batereezeemu ŋŋenda kubeera nabo n'atandika Bilali natandika abo naba seka kinobe badoktu kisuule baani Bilali netandika mpola mpola ne Bilali ekoze omulimu kubanga nizwamu Bilali gyesomesezaako nizwamu ye Saudi njagala abaana aba Bilali bajje batugambe nti bye babasomesa babasomesa ku mauledi oba ku dduwa naye nga babasomesa bandikoze obukumpanya naye nga abasajja bananyini Bilali basajja badduwa bandigambye bino katubijjemu nibagamba nidda omusajja asobola okubanga ataasa amazima n'olabanga oyasomeddwa talina kituufu ani yagamba Imamu Zahabi ayina manhaji n'abakulembeza abakulembera basalafu bw'aba ayogera ku munne bw'aba ayina ensobi asooka kwogera birungi bye yayogera ayogera ku Imamu Busiri ewandika ekitabo kya Baruzanji yasooka kwogera birungi bye Musira Alami Nubara wansi n'agamba naye wa amma nigwe omuntu n'olabira ddala omusajja olw'okuba asomeddwa nga talinayo kalungi n'omusajja asomeddwa n'alabira ddala ng'omusajja omutabuliki talina kalungi okujjako okumukasuukirira tebalina mpisa bakwata abakazi amalevu makyafu gwe nno oyinza okuvuma ate n'ovumira munnabbi omusajja omu yagamba n'agamba musajja mukulu ndisobola kuba omutabuliki okuza ogwo omulevu nabbi oyo yali talina sente zigula jirita ne astaghfirullah oyo nabbi yali mbubagamba muno sunna za nabbi olwo ali ne bagagaba ne waliwo omukulu nze wani waka wange tewajjawo musajja wa mulevu siramu batu munabbi muhammad
nafe tuli basilamu tuzimbia mizikiti uyu nabbi yaita ina jirita nenze buli weekend ngenda mu spa nabbi yaita ina jirita sala chirevu gwavume nabbi gwe gwavume nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muyitawu muyitawu wallahi muyitawu ovume nabbi gwe umanyi gwavuma khairu min khalqillah eche chigambo yo musajja agenda chiddawa ne muyitawo obuchayi ne bango obuchayi omuntu natuka nava ku bantu natuka okulumbagana nabbi Muhammad kale wandivumye bano gwe febirevu tetubikuza mbuno lituina sente zigira wabula tuina chitugoberera nino labo obuchayi adawa obulabo obunene notuka mutuko genda mu byalo wallahi abantu ne bababuza obuzo omuzikiti mu kyalo nogamba muzikiti guliwa omusajja kali muislamu nakubuza oyagala muzikiti ononya gwa basambo gatabudiki noga anonya muzikiti basali nagamba tomfula musiru bembuza mbitegera oyagala gwa basilamu bagatabudiki gwa batabudiki nogamba kali njagala muzikiti gwa basali kije wandi yogedde tuine muzikiti wane ebiri yita wanu mukatauni katono nnyo walo muzikiti ogenda okusita ko goto togusalira ko gwa batabudiki kati mumasi eri mubuduka gwa basilamu gobolaga bwachi tutuko kutuita amanya lagata tuita na ba security ne batuko kuchimanya ne batukwatanga bakimanyimbu festuli basilamu ne bagamwe muri batabuliki ne situli basilamu alla yatuwe linya ya festuli basilamu ne bani batandiko kuita sima festuli batabuliki sima festuli basalafu buli kimu wadde baseka bange seka izake mbali bali banga ne buli kimu buza ba doctor bange chikirizibwo kuita basalafu festuli basilamu uyo akulira aba Iran yaze omalamala omanyamala kajja kubango okulumangana kususe wakati wa basunni mu Uganda wallahi okulumangana kususe buli omuvumangana temusobola kufuna manyi gagenda kola dawa mbyalo aba shia basense de byalo aba katuliki basense de byalo baseka ne babera mu kwevuma eri umma mu byalefa abatali basilamu batwaleyo dawa kwevuma ono munabbi au nuguni omunalemera kwecho enzikiriza z'abantu zifa zewe tulaga natiddewo Allah yazze nennimi nolaba abantu ng'obukyayi omuntu obukyayi wallahi Allah bagenda okuyingira ejjana y'abamanyi wallahi olaba omuntu wadde si musiraamu tokkirizibwa mugamba nti nooyo wa muliro omuntu nga si musiraamu ng'akyali mulamu wallahi tokkirizibwa mulangira ku muliro tomanyi alifaaki ono omusajja Haji Kasimba Musa eyafiiridde e Makka Haji muna Uganda yafudde ayina emyaka 88 naye yamala emyaka yasiramuka 2 kitegeeza amaze mu busiraamu emyaka 16 kitegeeza yamake ate yali Levuland ng'akoola abantu okuzaza Allah yamala emyaka 62 ng'azaza Allah ate ng'akoola abantu bajemere Allah netunuulire enzisa Allah gye yamuseemu Allah asobola omusajja afudde munnaddiini ng'ayagala obusiraamu ayagala obusiraamu kubanga obulwadde be kubanga yali kisimulwadde naye aba agenda okuba ekiwagi toafuli ifaagwa nga amaze okuba ekiwagi agende kubanga abantu bamala okuba ekiwagi ku nnaku yaumunahali abantu abakulu n'abantu abatera okuddayo emina bawummulemu kubanga naye abalina ku maanyi bongerayo kati bana basajja bakulu bagamba mugende muwummule yagamba nze njagala nabbi ki yakola atenga omusana mungi gyalakatamanyiyo alaba bantu omusajja omu Nigeria musanga agudde mu ttano yajja amwetisa omu Nigeria kubanga muba ne kaadi muno muba ne zikaadi kati amugira bwati Yusufu Sempala ngamba nangamba tuba tuli emina tutudde kawungezi kati omu Nigeria asanga omusajja agudde musajja mukana yagamba nze njagala kya nabbi n'emyaka 62 nga si musiraamu akoola bantu eri bubuze ne ku myaka 8 nagamba njagala kya nabbi nagamba nze kye njagala
nagwa yaluzi kubanga omusana gwali munji Nigeria sanga wa mugira bwati agenda kulaba Uganda aito aifi nanya abamali naba Nigeria yajja mwetis namutetwa namutusa mutenti emina bana Uganda ibali nenga ava omusayi munyindo no musayi mukamwa nenga yetamanyi nabera woro lunaku olokusatu olokuna nakubeki waji kya 10 olumu olokutano Allah yamalo kulaba anti namusonyi olomukaga natwa lomoyo kwi Omulabi Allah wachisa, wallahi wachisa Allah. Wachisa. Neno kashuka abantu muliro, abo bamuliro, ono simu na dini batia. Bwe kibanga Firaun na kububibwe. Agamba Musa ne Haruna idhhaba ila Firaun innahu tagha. Ne faqula lahu qawlan layyina. Firaun akoze fujjo linchi ne Musa batumo gusemba yo. Firaun atuse no kweita katunda. Firauna yataba banu Israel na bafula abaddu. Nina agama batume wa Firauna mulundi ogusemba yo. Kubanga Firauna ankakasa. Bwana afira kumbero take na kusobola mulundi ogenda teka teka. Na bagama naye mtu ukayo Firauna mukwate bulunji. Obolya Allah yali mwete fute fokusonyi wa Firauna. Nyo kuluma ngana basiramu. Twana fwa bajaja feba tosiwe bali wallahi. Wallahi bajaja feba tosiwe bali no ruganda lwo busilamu wallahi baino mukwano gwo busilamu nzomu kuba doktora abansomesa yirimu etirika negwe jame aye madine nsiyo naje singo kumanya basajja baina imani musajja yirimu etirika naye sale kirivu nengo ezikweya kitegeza ino burunji era bino tabiba kubiriza bajaja siwe batwe bali bajaja bali no kwagalana Bajaja abajungu tebalina okwagalana. Era nga wallahi obusiramu bulina ekitiibwa. Naye olw'okuba tetulina kwagalana abasajja abakafiri batugamanye. N'ogenda okulaba waliwo abasiraamu ate kahindo tafira ze. Atudde bwati kuyidi. Omusajja talina na nsonyi. Abatali basiraamu bangi bajja ne beetaba ne batula. Naye yatulira ddala bwati. Ali masono gabatabuli. Basala abakakasanze siri wammwe. Ogenda okulira. Nola bila dalanga abasajja batu gabana wallahi ngedini egenze bwekibanga omutwe gwafa ani agenda okusigaza eddiini nyagala ombuli ani agenda okusigaza eddiini okuyita obuyisa emyezi ebiri esatu nga tebannakwata yoko ku basiraamu tuba bannamukisa bakutaba ejindi buli ekigwawo era omwana omu yayogedde abagundi abaki Bungereza yalangire negambe banne Uganda batera lisibagenda bakuba Omwana afulumya akapande ku social media. Nagamba abasiraamu ebirevu mbisaleko kubanga bagenda kuwata mwe. Era mbere mayumba ga mwe neri wakitambulya ku bunkeke. Kubanga abasajja batuzula nte tuli bumu. Aqulu qawli hadha an astaghfirullah li wa lakum. Wa li sa'il muslim min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim wa huwal barur rahim. الحمد لله الذي خلق كل شيء بإرادته فقدره تقديره شنو شنو نايه خطب بيوان في يوليو بيوكولا بيوكو نايه بيلا ليبيني نابانبو كتامبو زيبي غامبو أولو غامبو نبيا غامبا لا يدخل الجنة قطاتون ومو باتامبو زيبي غامبو بيجوانو بيجوالي بيجوانو بيجوالي بيجوانو بيجوالي كما سيمو Abantu batandika nayingira mu inbox yo. Olaba abantu boogera kuba seeka. Baseeka boogera kuba seeka bannaabwe. Nagiyo nabandi bagera mu inbox z'abantu. Oyo temumuuliriza. Oyo mubuze. Oyo temumuuliriza. Oyo mubuze. Oyo temumuuliriza. Ofa chines. Inbox ne zibaamu. Ne zibaawo inbox. Kuswaza abantu. Kubageya. Kola lugambo. Umma neberawo ng'obukyayi. Abantu beyinako obukyayi. Omusajja najja ebigambo nagenda n'agamba imamu. N'agamba Bilali akola bwati, Bilali kyakola mu bantu. Agambo lya sente. N'amujuza n'avaayo n'agenda wabiri n'agamba imamu ho. Agenda kugoba. N'ateekawo bunkenke muzikiti. Nabbi yagamba omuntu atambuza ebigambo ejjana teri ow'olugambo. Omuntu atuuka ku extent. Akwata essimu. Bamaze famire. Olukiiko lwa famire. Nga byonna ebitali birungi asindika ayogera boogezi. Cwi n'asukuma. Famire netabukanga byonna byonna bwe mutula mu famire ebitabadde birungi bikomaawo tobisindikira ate ba famire bali bweru famire genda kukyankalana
chovalaba Yahya ibn Abi Kathir yogere chikamu chikaga dokumaliza nacho munasonya okwa nebino bikuru Yahya ibn Abi Kathir rawanuhu Bukhari seka wa Bukhari musajja tabi yagamba ku bantu bo lugamba batambuzo lugambo yagamba yufsidu annamamu fi saah omuntu atambuze ebigambo abakyala ennaku zino kutambuze ebigambo kati kwava mbakyala nula bo musajja ne mutula awe bweru ne mutula kugundi notandi ne mutandiko geya bakazi balufu labo na mama nyaba jamu embuto gwamanyigo bago bamudia gwa temina byakola obasije binaku zino mwaba temina byakola obuta kyagala temina byakola ne mbera okugeya bugeya bantu ne Yahya ibn Abi Kathir yogere ekigambo na gamba yufsidu annamamu fi saah omuntu atambuze ebigambo ayawula mu bantu ababadde abomukwano ayawula mu family ayawula mu government ayawula mu party ayawula mu basilamu ayawula mu banna business omuntu webigambo okwonoona amazambi gakola mu kaseera katono ma la yufsiduhu asahiru fi sana omuloga amala omwaka nga tagakoze omuloga ama mushiriku naye okwonoona omuntu w'olugambo kwayonoona mu ssaawa omulogo omwaka mulamba takwonoona lwaki limaga kubanga omulogo waba aloga aloga omuntu ogwo niyo omuntu w'ebigambo asobola okukuba wansi omuzikiti lwa bigambo omuzikiti abantu ne batandika okutemagana tolaba kati ebiri mu umma n'ebyali bigambo ebiri mu umma Kampala mukadde eriwaayo Kibuli eriwaayo kadadi waliwo ne gurupu endala n'ebyali bigambo era bagamba ffe temujja tugatta abantu abali ogwo omusajja atayina irimu Idi Amin agamba ne wansi mwena mufuuka omuntu omu ne buli omu alimu ensoma n'ebiki byali bigambo just kutambuza bigambo omuntu w'ebigambo ky'ova olaba omuntu ayawula mu bantu aggibwako mutwe okwonoona abantu ebigambo bitabuludde famire kubanga buli wabaawo obukyayi wakati w'abantu buli muntu ayagala kutta munne nolaba omuzikiti nga buli muntu ali ku bunkenke buli muntu imambo ajja tasaza kazindalako kubanga ebigambo bitabu nenga tewali nsonga waliwaawo abatabula atambuza ebigambo nolaba abakyala babaddawo amabayina akabina akabwe mu lufula bonna obusungu kubanga waliwo omukazi atambuza ebigambo okwonoona amazambi g'okola fisa ma la yufsidu asahiru fisan nolaba kampuni ebadde obumu omuntu ajingira mu bwati ne olw'ebigambo nabashibaga ebitibwa abaddu ba Allah jalla jalaluhu wabanga ennimi zaffe nsaba Allah jalla jalaluhu watuwe enkomerero ennungi bino byenjogera abange ye safari obulamu buno temuli tutereeze tulongoose wano situliiwo abasajja abakulu ndooza mulaba buli wenzi jandaba lufula ekyuse bwe mwali emyaka abiri emabega abaali batulanga wano bwe bakyatulawo temulaba nti nabavuuka basembedde abaatulanga mu bifo ebyo baalagawa baalagawa abaatulanga mu bifo ebyo baalagawa baalagawa abasajja abakulu tulongoose buli juma batugamba tulongoose omusajja awamu n'obugagga bw'abadde nabo simanya aponye ku billions and billions wadde n'ekikumi ogula panadu mukyalo yayogedde ekigambo n'agamba ndiwe nti ku ssimu batuuka yafunidde akisidenti tukyali ku ssimu ngenda okulaba essimu evuddeko nga mala kulima utyetuusi akula mbw atyo omwoyo olugendo no safari egwa bugwi eno safari egwa bugwi essaawa eno abantu tebannategera muno isimu lakisezi yafa naye ng'ali akhira abantu tebakimanyi muno katolu bwama yafa safari luno olugendo lugwa bugwi wetegeke wallahi wetegeke wetegeke eno safari egwa bugwi wallahi wetegeke eno safari egwa mwanyinaze mama safari egenda kugwa kama uli gaitingane mulufulanga babika gwi sketch fana nyinga bakunaza oba ulira duno lugendo lugwa bugwi olugendo lugwa anaga bwe muleti ekyo kugenda sichi sinsonga kubanga tuli bagenda na yotia ndembadde Madina nina nafune nafunye nsisi twafuna obuta muganda wa fomu yatugamba yali ageze kulima bijja yasanga kabuli atate guddemu kitange yakamala emyaka ange na mukabuli ena etano kabuli yange guddemu bwati nibasi nibanga kabuli nibaga nibanki tubeza bininga we gwamu etia egudem nebagenda
ndozalo yayagala okuteeka keddagala kubanga engeri gye baagike nabo bangamba kubanga engeri muzeeyi alina amataka mangi ge yaleka n'ebyobuga katolwa baagala otubba n'ekino kye njagadde nabagamba ekyokugwamu neemulaba eri mwana Dani kubanga ate bunyagwira mu kusaidia mwana Dani nebala mulabe ku mwana Dani taata gyali nebagamba tuti omwana omunaagira najja n'agamba banne mu lukiiko bali n'agamba nga bali awo bano bali n'agamba taata muwulidde yakwata bwati kugundi mwana kubanga baji sindoza bali bagamba n'agamba gyali next singo kwe wiso kimanyi ebintu byamugwira nga tayina gwasobola kubira simu wallahi ekisinga okwewunyisa nga tasobola kwejja kuwadde olubaawo naye ng'awulira tasobola olugendo n'otuuka bwoti ku kitawo ng'alyawo neneewo omuntu ali assalamu nga tusobola giddamu naye ng'awulira ebigenda mu maaso famire ne mweyuza nga kitammu omu omwana omu n'agamba senga kitaffe abaddewo naye nga takyasobola naye ng'okweyuza allah akumulaga sabadde atuwa okuteekateeka nesi tumanyi bona befujje neeyisa abantu gye beeyisaamu abantu balinga abatagenda kuva ku nsi kuno inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا